Ettaka eririko enkaayana liweza kuyika 14 era nga batamanya ngamba balumbye ettaka lino ne basaba ebirime by'abatuuze omuli emmwanyi, muwogo, ebitooke n'ebirala ekintu ekyeraliikiriza abatuuze. Okusinziira ku batuuze bamaze ku ttaka lino emyaka egiwera nga kuliko n'ebijja byabwe kyokka beewuunya okulaba nga bagamba okulyamuka. Onaona ku mapoliisi twaddukirayo obuyambi twabubulwa ne twali tuwanjagira gavumenti. Twanjagira mwami Museveni atuyambe kuba kati ennyumba yaffe eno baga tugisengulewo abasajja bajja n'amajambiya. Mukyala Mire Lujja agamba nti baba amusiba ate ne bakira Kalitunsi we ne bamusaawa abatuuze ne bakimusibako nti yatunze Kalitunsi wa bba era alaajanidde omukulembeze w'eggwanga okuyingira mu nsonga zino. Maama Nabbanja, nkwegayiridde nsaba onnyambe, nsaba wenkanya kubanga nafuuka omubi eri abantu ne banteekako erinnya ebbinti natunda Kalitunsi w'omusajja simutundangako wadde. Naye maama Nabbanja tuyambe, oyambe abantu naffe tuyambe, tuli bubi batutulugunya, emmere yaffe yonna baagisaawa, tetulina kye tulya, baatulekera abaana abato, tetulina kye tubawa. Bano balumiriza Samuel Masiko okubagobaganya ku bibanja byabwe nga bo bagamanyi ntaka gwe bamanyi yendere ya nnume gwe bazzenga bakolagana naye obulungi. Ku kyalo kino tulinga abatalina bakulembeze oba baalagawa tetumanyi, fe abantu ba bulijjo fe tuli mu kwerwanirira ku ttaka, abasajja batemye emmwanyi zaffe zonna bazimazeewo. Ente batugala n'okuddamu zirundirako tulagewa. Sebo owekitiibwa pulezidenti, tukusaba n'obwewombeefu oyingire mu nsonga zaffe zino. Wano balajanidde minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka Judith Nabakooba okubayamba basobole okufuna obwenkanya. Mukadde waffe yaleka atugulidde ekibanja kya eka 4 kyonna baakisaawa n'ebyaliko, kwaliko emiti, obutonde bw'ensi ne babusaanyaawo. Tuli ku kyalo tulinga embwa nje tugenda okuwaba tebatufaako, tebatudduukirira. Naye maama Nabbanja omulungi, tukukubira omulanga, vaayo gy'oli gy'otudduukirire, ogy'otuwa obuyambi obw'enjawulo kubanga abaana baffe tebasoma, bali mu mbeera enyigiriza obulamu bwabwe. Kaweefube waffe w'okwogerako ne Samuel Masiko agambye okubaganya abantu wano ku ttaka agudde butaka olw'okuba ku ssimu ze nga tazikwata. The subscriber you have called does not answer. Please try again later. Mungere mabatuuze basoba mu bina ku kyalo Mpooma essangwe mu ggomba ly'ekyampisi mu disitulikiti ye Mukono bali mu maziga oluvannyuma lw'ekitongole kya gavumenti ekya Naro okuyiwa amagye ku kyalo kino ne basaawa emmere abatuuze gye badde balimye ku ttaka lino. Abatuuze basoba mu 1,400 be basobeddwa eka ne mu kibira era okusinziira ku ssentebe w'ekyalo kino Peter Serugo tebaafunye wadde okutegeezebwako wadde okulabula nti bagenda kuyiwa amagye. Abaana bange basiibanja mwe mbadde nja sukulu fiizi kwejja abaana bange kye balya siina kye nnina kyonna naye batukandulidde emmere yaffe yonna yonna batwalye nene bamusaaye. No bazze baatemyetemye emmere yaffe ne batugamba entalo zaagwayo baamala olwanyisa koni kati balwanyisa ffe bantu era baatukuba emigo. Ettaka lino liwezako sikuya mayiro nnamba era abatuuze babadde balimirako ebintu eby'enjawulo omuli kasooli, lumonde, muwogo n'ebirala bingi kyokka basigadde bakukuluma kubanga tebafunye mukisa kusigula mmere yaabwe. Nzira kyendiisa baana nze mwentola fiizi najja okulima sizoni ewe gye baatema omusiri gwa dduma gonagona baagumalawo nga nzira waire wensobola kweyiya nti ni wano aye empangisa enumba. Kati emmere yaffe yonna bagitugoba mmwe, twandifunye 10 ne batugobawo. Abamu ku batuuze bagamba nti ekirongole ky'ebibira kyandibawadde omukisa ne basimba emiti ne bafuna ekibira ekirala okusinga okusawa emmere yaabwe. Naye batugoba ate ne basimbamu miki? Ate emiti gye basimba naffe tugisobola. Singa batuwa omukisa tusobola simamu miki? Emiti. Nafuna obumalirivu mu myaka gye nina 5 mweki. Ninga tubankube nja kuleeta ki? Niye nkinyiddwa nnyo ku bisolo byange ne balunzi bannange abasimba emiti tufuba nnyo obutawuno na mmere yaabwe niye kye tuguddeko. Iyo mbaka wa Mukono North Abdullah Kiwanuka ategeeza batuuze nti balwane okulaba nga bafuna obwenkanya kubanga bafiiriddwa bya nsuso. These are some of the issues that twandibadde tukolako ne bwandibadde nga sinna jano ategedde twagala tulumbe Naro abantu banegabirewo ffe ffe tubatulimirawo era ne tukola obuwandiike. Abannaro bangambye nti kyamaani wa mono ani owa wano balina
yalina endagaano naye nga yateekako omukono nti abantu bagenda kudda mu kibira. Era abamu kimanyi. Ye omukungu wa Naro irala agaba agamba nti abantu bano bulijjo bakimanyi nti ettaka lino si lyabwe era babalabula dda.